sekitegeera bulungi mugamba ti emitwe gy'abantu abangi gitonnya ekitegeeza nti omutwe gwo bwe guba gutonnya endowooza yonnafu nnyo ebizibu by'obeera nabyo ebingi buli gy'okoma okubeera n'ebizibu ebingi mu bulamu bwo manya nti obulamu bwo endowooza yo n'ebyo by'okola byonna binafu ddala gyokoma okuba n'endowooza nti bakuloga teri ddogo ligenda wa muntu akyayina nkola ye ennungi kubanga amaanyi ge mulowooza mbu mugamanyi nze we nakulira amasabo weegali nze nkulidde mu nsi nze neezaala eyanzaala alina amuzaala naye yakula alina byalaba nze we nakulira buli kimu ekikolebwa kyokka nga naye yeyita omukugu nga wenkulidde ate naye agamba bamuloga ekitegeeza ye we nakulira ne benagenda nga famire nga beewaana obukugu naye ng'ate naye agamba bamuloga kati nembuuza ekitegeeza kati wengenza nkinoonyerezako nti kyebayita eddogo ne kyebayita egyo mbu mannya ga bizibu kwegajo n'ogendayo guno musamba bwe guti ago mannya ga bizibu ne baga ogo musamba bwe guti ekyo kiri bwekiteejo ago mannya ga bizibu nti amaanyi ga Messi tagawaako muzannyi mulala mu kisaawe omuntu atondebwa n'amaanyi ge nga bw'olaba empologoma buli muntu alina amaanyi ge yatondebwa nago nga bw'olaba bwensomesa wano kati gano ge maanyi gange naye sisobola gakuwa kati gw'ojjozunga n'ojja gye ndi ne ndyoka nkuyiya n'okitegeera kyoba olabeera bw'alina amaanyi bw'endaba nti gw'osinga n'enzija ewuwo obunafu bwo ne bukuleeta ewange olwo nange otunula bw'otino nga kati muyiyiza nti nenkulya n'okitegeera era kyova olaba mwe abasawo abaganda mwena bampuliriza gwe babasooka batendeka ngeri ki gy'onoolyamu atali mutendeke kati gwe ate atali mutendeke n'ogenda ewali omuntu eyatendekebwa okulya abatali batendeke gwe nolowooza mbu waliwo ebizibu byo alina obimala mu Afirika entegeera eno ekyaliwo katonda bannaddiini bannaffe be basinga okumaketinga ennyo sitaani era ebikolwa byonna bye mulaba kasasiro yenna gw'olaba ali mu Afirika akyaliwo lwakuba eddiini ekyalina amaanyi bwe tuba twagala okukendeeza ebizibu bya Afirika tulina okukendeeza eddiini amaanyi kubanga emaketinga nnyo obusiru oba obutamanya oba ignorance okusinga okumanya omuntu tebamukkiriza kwekyusa yenoonyerezeeko bababula bamuzizika ku left right ekibakuuma okubaabo ku ludda luno ekibakuuma okuba nga bali abantu ate bakifuula ekibisika abantu mbu kyekibatuusiza ku ekyo kati kyenwanako kyeki nti olutalo olusinga tululwana ennyo nga tukyusa mindset nga n'eddiini tugikubiramu wadde ogiina gwe tunuulire eddiini yo otunuulire engeri gy'emaketingamu ebitaali mu nsi yo n'ebimaketinga mu nsi yo eyawandiika ebitabo by'eddiini yali musajja munoonyereza naye ate ensi nnene nnyo okusinga ekitabo Katonda tawandiikangako kitabo kubanga ebintu bingi nnyo ebitali mu kitabo nga biri Uganda ate nga ye yabikola kati lwaki teyabiwandiika sente nnyingi nnyo ze munoonya Katonda yazirekawa sente yakolebwa muntu yes butonde buyiiya kati Katonda bwe butonde obuyiiya kye kitabo ekitonde yeggwe obuyiiya ye nyumba ya Katonda kati ebyo byonna bwe bayita obutonde obuyiiya n'obabeezaawo kyova olaba nti kyo kyakusasula bwe bwavu obukole omuntu bwe yatunuulya n'agamba nti obwavu bukolebwa bukolebwe mbuvaamu ntya kankozesa obutonde omuntu oba ebiriwo ngiye nfune sente survival creation creativity survival oba obutonde obuyiiya n'okubaawo mu mmere butonde tondawo obwavu mu mmere butonde bukyuse ng'okozesa obuyiiya obeewo survival mu kasooli kozesa obutonde kati n'akalala mu ssomero genda osome obutonde ng'okozesa obuyiiya obeewo naye mu Afirika musoma ng'ebyo byemugula byennyini byebigattako n'ebikwawulako ensi n'eggulu negative positive akokwawulako n'akogattako buno obubonero obulala positive ne negative akamu kali mu kkubisa
akamu kali mwana buli buna multiplication batera bwetwali tubala mu mathematics nga bagamba nti okugattako kutambulako n'okukubisaamu okuggyako kutwala n'okudivide kubanga okudividinga kukendeeza n'okuggyako kukendeeza byo biri ludda okukubisa n'okugattako kuba byo byongerako biri ludde weebale nnyo naye abikulira ye muntu ayawulako n'agattako kati sooka weebuze gwe omwana asoma byensoma byenkozesa byensomye okutegeera obukulembeze bwabyo kayinza okuyitira mu bukulembeze wano kegambye kati Katikkiro wa Buganda njagala ompulira bulungi kubanga mwe benina okukyusa ne mulyoka mukyusa mwe musimbye amakanda agasimbye obwavu mu Buganda era nze nkubuulira obwavu nga bunaavaawo empagi y'obwavu ate eri mu Baganda ababakulira mindset ya Buganda egamba nti gavumenti etuyambeko ekyusa Abaganda ekyusa abantu bano gavumenti kyokka nga gavumenti esinga gavumenti zonna yene y'abantu ene yaabwe tugeze Buganda eyina ettaka eririmwako ebikajjo ebiyamba gavumenti eya wakati okufuna emirimu n'omusolo kati Buganda singa ekwata ettaka eryo n'eririmako ebikajjo ebeera no siteeke ku gavumenti ya wakati kubanga egiwa omusolo egigwadde n'emirimu Buganda singa erima amajaani ku ttaka eruddaawo eba n'omusolo n'emirimu eba ne siteeke ku gavumenti ya wakati ng'egiwa omusolo n'emirimu eba nesse Buganda singa eba ne mmere eyaayo nga gyesomye Abaganda ne bwe mutadda mu masomero naye nga musoma kumakya oba musoma kawungeezi okuyiga nga tusoma okuwandiika olulimi okubala n'okusoma nga bye tusoma byokka mu nsi nga musoma kawungeezi naye nga kumakya mukeera ne mugatta ensigo eno n'eno ne mussa emmere eno n'eno obumonde buno ne munoonyereza ku nsi yammwe lino ettaka n'oliyiwa mu lino n'olaba ekivaamu guno ne mwevuluga mu ttaka eryo katukiyitaawo n'osimba omuti ku guno n'ogujja n'oguzza eno n'odda ku lubugo n'olukolamu obuwuzi bw'engatto oba n'olukolamu engatto ezikutuka amangu oba n'olukolamu kwegamba kwetunula obugatto buva China nga kagwe ka lubugo nga ke kagweko olubugo kennyini buno obutonde buyiiya kubaawo kale nyinza okubakuba obukulembeze obutakyuka buleeta ebizibu tugambe tutya luli nakyogera nga nkibulamu abantu abatayina mu mulembe guno ogw'okuyiiya ogw'obutonde obukulembeze obutakyuka nabo buyinza okutuleetera ekizibu mwe mukiwulyanga ekyokusaaga kyandibaddemu nga mu Amerika Abamerika oba bano abakwini wa Bungereza kyovola nga bo tebakyuka bafuna obwakabaka mu nsi endala buli muntu ne bamuleka n'ali eyo eyandibadde ayayanira buno ne bamwejjako bwe muba tumwagala kiri kikyokekyoke mufulume mugende muli obwakabaka ewalala yes naye kitali ekyo obwakabaka n'obukulembeze kale obwakabaka si wano wokka buyina okukyuka tugeze kati owabakonjo ono waba takolagana ne gavumenti osobola okuleeta omulala mwabakungu oba abajjajja oba abakulu ne mulonda omuntu omulala ono n'avaako ne tufuna endowooza empya si kukikuba mu bubi kyokka kirimu n'ekirungi mwe mulowooza buli kaseera mbu buli muntu aboogerako aba abawalana si buli muntu nti awalana ate si buli kintu kyonna kye boogeddeko nti bwe kikolebwa wabula ate okiwaako amagezi ate omuntu n'akikola n'okusinga bw'okyogedde tekitegeeza nti omuyolero gwonna gulonda mu Amerika ensi efugibwa abadeva ensi efugibwa abantu okusalawo kwabwe mu Amerika bakimanya nti abatamanyi be basinga okulonda era omukulembeze abeera w'abatamanyi ne bagamba katuteekewo akakomera k'abalonda amanyi wabeerawo wali akakomera akalonda abamanyi kyova olabeera Donald Trump yalondeddwa abamanyi badde balabanga bayinza okulonda balinaga naye kaakati omanyi nti kati ono waffe leero wadde bulijjo nabo balina eddembe okulonda era balonda kituufu
ne waliwo ekitukanaga kati kino kati ekyo tuiveeko kisobola okuba bajjajjaffe kisobola okuba abalondemu kisobola okuba abantu naye tetugenda kubeera ate akakulu akakirimu ng'enkulaakulana eno nebaawo tetusobola kusondera nju emu myaka 10 abantu abasigalayo nga tibajja nnyo bangi abasigalayo nga tibajja nnyo olw'enju emu bangi eno ensi Katonda n'ekyapa teyakiwa mukulembeze waffe buli yali atuwensi tiyakiwa nju emu talina gwe yakiwa ekyaffe ffenna ekitegeeza n'ensi yaffe ffenna edda twalimbibwanga nti emmese yekuwa ssente ne batugamba nti omukulembeze waffe ayizaalibwa n'amakundi 2 ensi kati eri mu butonde buyiiya kuba kati tuyiiya tujja mukebera enkyewe banamuzaala mu ggwanga eddala bwe tunaaba tuzannya naye bwe tunaaba tusoma naye ensi egenze ebikkula ebitabikkulwa kati bwe munaalemerayo ate anaabakuba ayinza okubakubira ku oyo waliwo ekintu kyoyogedde nti okuba n'obukulembeze tuddeyo ku bukulembeze Katonda emabega kuba kukyogedde nempulira nga n'empewo empiseemu nti tutandika okwebuuza nga tonnaba kutunuulira mukulembeze yenna gwe obukulembeze obubwo obulina mu ebyo by'olina okugeza esaati gw'olina mwe mugikulembera nga bakikola kati mutandika okutunuulira pulezidenti anoonya ba investor tiyetaaga kunoonya investor n'omu ate sekata atasobola omu naye nagamba emikono egigaggawasa nze giba mingi kati emikono egiyinza okugaggawaza emikono egigaggawaza obukatuliki ye mukadde oli gwe yagamba gwe bagamba nti yawaayo ekitono yasinga okuwaayo omanyi kyali kitegeeza nti yakiikirira abawaayo ekitono bangi abantu abatonotono bangi naye bawaayo ekitono kibe amakulu kubanga akikuŋŋaanya ali omu sekatawa mutono ne sente abantu zibakuŋŋaanya nsobola ozigulirako emmotoka gyenjagala neneyagala nga sigenze na mukwegayirira kwonna singa nsomesa abantu 5,000,000 ne bansondera 5,500 nga buli we tukuŋŋaana tusonda 5,500 nga bonna gye bali twazimba oba amasinzizo oba tusinza Katonda ataliiko ki oba tukola kintu oba tukola factory nga buli muntu anywa sukaali tugeze Abaganda nga buli Muganda Abaganda bali emiliyoni meka tuli wakati wa miliyoni 9 n'omunaana wakati kati buli Muganda tugeze nga contributinga ku sukaali siringi 5 emiliyoni Abaganda nga buli Muganda akozesa siringi 2 ku sukaali buli lunaku eteekanye sukaali abantu emiliyoni meka miliyoni 8 tubale 8 ziba biliyoni 10 na meka buli lunaku biliyoni emu biliyoni emu ne miliyoni 6 tugambe nti buli lunaku katugende omwezi zenaku nga 28 oba 3 ziba biliyoni ziza na meka biliyoni 48 tugambe omwaka emyezi 12 ziba biliyoni meka 5,7,6 kati kitegeeza busukali kitegeeza ki waliwo n'ekintu okyogedde olyose n'okyogera natunuulira siganye bannange empuliziganya ez'essimu tuzirina ffenna naye esimu gyokutte esimu gyokutte layini eya Buganda naye nga tukyalina efitina ey'okukazze bulungi nga tukyayagala okugjako omukulembeze gwe bayita pulezidenti nga tetunaba kutunulira bukulembeze butuli mu ngalo tetwetaaga namujja ku ntebe bweba mwagala okujjako oli musooke mujjeko gwe muyina mwanti mwagala nnyo demokrasi muli mu demokrasi regime oba mwagala musooke mujjeko kabaka mumba muwulira nga mwagala nnyo okujjako bukulembeze kansooke mbanyize namu kati mudde eno tuddeyo ate mu bizinesi kati musooke mwebuuze oli tumuleke naye tugambe nti buli layini gye tukutte oba saagala kumanya n'endala gye tuliteekawo kati kettu tugeze oba n'ebusoga oba kale oba sabbuuni gwe twozesa tuli miliyoni 8 n'ogamba nti kettu
singa abantu abo bonna baayo abantu baayo bonna abo si 5 naye abantu bonna baayo nga buli lunaku omuntu okozesa zeze zisobola okuvaamu bilioni 5 mu mmeka zobaze onanyambye y'omuceere egula 15,000 ew'omuntu omuba omuyiiya oba pasita gwagamba naye tetubiri naye kaaliemu ekintu kye naye bannanga abantu abadde abayiiya abadde muzungu bino byonna byemulaba Catholic Church simanya eno Muslim Society biki biyina bannyini byo ate ne bano bennyini ne bwe baba bakalide ne baba father nabo bava ne bayiiya kyaffe si kibi tusobola okusinza Katonda ataliiko Yesu oba ataliiko Muhammad Katonda byebizibu byo era kyovola omuntu oba tonafuna bizibu bagamba ye Katonda gotanakola ki nti Katonda tonnamulaba Katonda bizibu tosobola kuggwawo abasajja bwe balabanga omuntu bw'anafunanga ebizibu tolina gy'alaga ne bayiiya essuubi bwe balabanga abantu abamu bawaganyala basinga ku bannaabwe ne bayiiya essinzizo fiya mu maaso ga Katonda twenkanankana bwe balabanga amalala gasuuse eri state ne bayiiya era essinzizo ne bagamba nti jangu mu maaso ga Katonda okole ki naye ate gye tugenze gye tulaga ate tulaba bantu bannaffe bagenze bafuuka nga ate abalina eddiini amannya g'eddiini ate be batemu bano bonna abatta abantu ogenda okulaba ate kegaba Katonda abantu bamufuula emmese nti ekintu ekyokulwanirira gw'otuuka okugamba mbu olwanirira Katonda kitegeeza Katonda mbizzi oba mmese kantu katini Katonda masiikiini Katonda yatonda leke Victoria gw'osobola omuyambako omuttira omuntu gwe Katonda oyinza omunafuya okutuuka ku ekyo kaka Katonda masiikini Katonda mmese nga boga mwana nti kule mmese kuwe sente kati kitegeeza eddiini ate abantu nti survival yayitamu okusinga ki creation oba obutonde yayitamu okusinga obutondi kabozi ku 2 nkwatayo abantu 2 emunya 3 8 890 6 butereevu ani gwe ntandikirako 2 bokka nga tubasiibula butereevu mubiwulidde ani ono kale sebo naawe webale kuwuliriza yesebo kale tugenda kuwa layini akabozi kubiri ogatunda wanje kale munaye naawe webale kuwuliriza yesebo yesebo otyo bakulemye okukulembera nkuwulira webale nnyo munange webalire ddala okiwulidde bukulembeze genda n'obukulembeze bwo bwebubanga obubwewaka bwakulema tonenya bwa neighbor tonenya bwa LC1 nowa presidenti biki byonna tuwe esimu yange 755 kyenda 15 amwesibako nnyo nawe mutono ebizibu byaffe bitutwalanga kitoogo ku muliro kale 759 ne Airtel mujje kwena je sente ogule CD etundibwa $5 CD eyitibwa sente simulabewo ejja kusomesa okusinga bwe nkusomeseza ate kasitona agenda nja kubadde banagisangawa kale kabozi kubiri awo nyini wetuli katugende mu natures we tovaawo obutonde era bwetwogerako obukozesa otya bitwetoolodde kacupa nkalaba wana atoka leero kalimu okikano natures we resinous oil abakuliza mwenna Yesu Kristo yebazibwe z'omutume Omar Mulinde ogamba otya resinous oil ebipya bizuuse namuleta kuwano omwaka ndokumwemabega ow'ensongasonga naye ndowooza twamuyitako bwenga simujjuki tomujjukira mulungi naye twamwogerako nnyo ku nviiri okwenkulizira ya volume
n'okumeza enviiri we zitali naye kati abamukozesezzaako batwala testimonies of the second program ddala munda ate mu mubiri kale weewaawo ngana nkabozikopiri wetuli nyini nyini Nature's Way bwewa obutonde era nga bwe tubadde twogera